ne batemesa n'okusinkana abantu baffe kusaabu katubadde kusinkana bakulembeze bokka naye ngera bwebalabye buyaayanira enkyukakyuka kungi so tukyalemerako omulamwa gwaffe gulemerako butakuwa na butava ku mulamwa. Mumbuuza ne ku nsonga ya omulamuzi n'amanya avuddeyo n'asazaamu okulondebwa kwa Honorable Nalukoola. Ekyobuswavu ennyo mwakiraba nti kuva ku nomination Museveni yasindika abatujube abajjaati ne bakuba ne bakola naye amanyi g'abantu ne gawangula lunaku lw'okumulangirira kuteekawo pressure kuteekawo mbeera bali kuba mulangirira newankubadde yali awanguze polling station tekyakomaawo n'okumugazeetinga gazeeti y'eggwanga nakyo kyalwawo n'okumulayiza obulayiza bamulayiza mu office kubanga bonna baali batya Museveni naye nga twabagamba Museveni akubika era twamukuba akalulu so ekyo kyaluma nnyo Museveni kuba yali ataddemu ssente nyingi nnyo ez'omuwomusolo ng'ataddemu biliyoni nyingi nnyo buli kalulusi kumpi akaguze kakadde naye ne tumuwangula ekyo ne kimuluma nnyo n'alagira aba NRM batwale omusango mu kkooti newankubadde temwalimu musango gwe baatwala ekitabangawo emisango mingi nnyo ebyo by'okulonda egiruddewo okusalibwa naye guno batwabwa eddakiika akaseera katono nnyo ne bagusala mu bumenyi mu bukyamu ne basazaamu okulondebwa kwa Honorable Nalukoola. Of course kya buswavu naye era tujja gena mu kkooti egirirwamu ekkooti egirirwamu naye bwe neekola kyekimu tetuli beetegefu okuddayo eri abantu b'ekawempe kuba abagoba Museveni omulundi ogwasooka n'ogwokubiri n'ogwokusatu n'ogw'ekikumi bajja kuddamu bamugobe era baddemu balonde Honorable Nalukoola. Naye ekyo kyongera okulaga bannayuganda ti bano abantu baatya nnyo ti Museveni akubika nga bwe twamukuba ekawempe bwe tugenda okuddamu tukube mu ggwanga lyonna just mwebereremu protest vote 2026. Thank you very much. All right, obadde ne Buganda Uganda, thank you so much. Mwebale nnyo mwebale ddala kubeera ku mukutu gwa Uncle Sama oba ku Sama Uganda omukutu oguli official okutambulira ku president wonna wabeera atambulidde gwe guli official okumubeera mu maaso bambi balabongako nyawa atyama pe pachote okay buterevu oli ku Sama Uganda media tuli ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu tuli gulu twakedde nnyo. Who is this? You know that another t-shirt. Yeah. Okay, tuli live Kyagulu abaganda bange abasebanya bali ku mutugwa Uncle Sama Uganda abantu abaweru abalindiridde okubana balaba ku president wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu sombera bwetyo gweri omukutu oli ku gwa Sama Uganda media omukutu ogusinga okubanga gukuwa ensonga z'enkyukakyuka president agenda kuba afuluma essaawa yonna baganda be abasande banyabo so okwebagaza abantu gulu alema kino kwingene kuno kwa ngono wakona wani kwa kino mwebale tubebaza mwebale so njogerako byemmanyi bye bangambye kubanyo okulaba ng'ennimi zonna nzoogera so bangambye babyogera bwe batyo nga tuli ku nsonga za ggwanga so mbebaza nnyo so bwetyo embeera bweri omulungi ali ku mukutu gwa Uncle Sama buterevu okay buterevu omukutu gwa Uncle Sama Uganda oba Sama Uganda media oli kusinzira balangani antwala so embeera bwetyo bweri baganda bange basebo ne bannyabo mbagala nnyo mwena abagala Sama Uganda mwena abangoberera mwena abanfollowinga always mwena ababeera ku mukutu gwa Sama network netawaanya nenkomawo ne musharinga thank you so much ayatambudde ne leader of opposition yoyo Lopo Joel Ssenyonyi n'abakulembeze ne kanzirukemu Uncle Sama duka Uncle Sama Uganda
Okusama osobola okudduka. Okusama weebuulirire osobola okudduka n'omalako.